Disitulikiti ezisangibwa mu kanyigo ke Luweero zezimu ku zisinga okulima ebibala omuli ennaanansi, emiyembe, amatooke ga kayinja agavaamu omubisi n'ebirala, nga kino kyava ku gavumenti ng'eyita mu NAADS okubagabira endokwa n'ebikozesebwa ebirala okubasobozesa okutumbula embeera oluvannyuma lw'okutaagula olutalo olwaleeta gavumenti eno mu buyinza. Bano babadde n'okusoomoozebwa okunene olw'ebirime byabwe okwonooneka olw'okubulwa engeri gye babyongerako omutindo era bazibalajjanira gavumenti okubayambako mu nsonga eno. Mu mbeera eno gavumenti ng'eyita mu NAADS ezimbye ekyuma eky'omulembe ekikamula ebibala e Namunkekera mu disitulikiti ey'e Nakaseke, nga kino kyakuyamba abalimi b'ebibala ng'ennaanansi, emiyembe ne kayinja mu disitulikiti ezikola akanyigo ke Luweero omuli Luweero, Nakasongola ne Nakaseke okubasobozesa okwongera omutindo ku bibala bino n'okugaziya akatale. Ekyuma kino kiwemmeesa obuwumbi 3.4 era nga kirina obusobozi obw'okukamula ttaani z'ebibala 2 buli ssaawa. Akyakuddukanyizibwa ekitongole kikad oba Rural Agribusiness Incubation Hub nga we twogerera omulimu gw'okukigesa gwawedde dda. Kadija Nakakando omwogezi w'ekitongole ky'NAADS annyonnyodde nti ebyokunywa ebikamulwa ebingi biva bweru wa ggwanga wadde ng'ebibala bingi birimwa kuno naddala e Luweero ng'empeera eno yeetanudde gavumenti okutandika okuzimba ebyuma nga bino. Tuyingiza nnyo juices okuva mu mawanga amalala, gamba nga Egypt ne wane Kenya. Juice ava ku muliraano Kenya okuyingira wane Uganda mungi, era ne bw'oyingira supermarkets zaffe osanga nti juice akolebwa e Uganda mutono nnyo okusinga akola ki ava ebweru w'eggwanga. So y'ensonga lwaki ngaffe aba NAADS twavaayo okulaba nti twongera obungi ku bibala ebirimibwa wano, kubanga yes, juice twayagala okumukola naye otandikira ku ki? Raw materials. Apollo Sega wango ono yakulira ekitongole kya CARD ekiddukanya ekyuma kino asimye gavumenti olw'okulowooza ku bantu b'e Luweero okulaba nga bava mu bwavu, era n'akakasa nti basuubira okulagana n'abalimi abasoba mu 1,000,000 omuli n'okubafunira obutale bw'ebyokunywa. Tugenda osobola okufuna ebirime ebingi okuva mu balimi, tubyongereko omutindo, tukole ebintu ebiri ku mutindo byetutunda mu katale. So tukolagana n'abalimi, tukolagana n'abo abaagala okwongerako omutindo abatalina factory. Bajja wano ne bakozesa factory yaffe ne tubawa amagezi ne batandika okukolera ebintu byabwe wano. Adrian Bali Wanika yakusakidde gule lino ku Bukedde TV.